Oyina wototegedde kati kanzireyo ku virtues kubanga ndi musomesa mulungi. Nagambye oyogedde ku ability. Ability to do. Ebintu ebitasoboka naye nga Katonda yakusobozesa. Oba okitegeera ekintu nga si kumaanyigo. Nga si maanyigo. Ogenze n'ogamba ng'omuntu akubuuza nti ekyo kikoze otya naye nga tosobola munnyonnyola. Nga tosobola munnyonnyola. Obwo obulwadde buvuddewo butya nga tumanyi mbu obwo obulwadde bw'obulwala tebuwona. Obwo obulwadde buba bwakufa naye gwe oyiseewo otya. Oba okitegeera. Twogera ku virtues. The ability kubanga nakyo kisobola okumanyibwa nga the ability to do difficult things. Difficult things. Bible chevereeta wali. I can do all things through Christ who strengthens me. Nsobola okukola byonna mu Kristo ampaaki amaanyi. Okirabye ekintu ekyo. Era nnyinza okugamba nti no virtues kiyinza okutegeeza the anointing of dominion. Amafuta ag'okufuga. Amafuta nga bino byonna tubyogerako kubanga bulijjo twogera stolen virtues abantu ne bagamba stolen virtues mulimu lulimi ali yatugamba nti no it is like a package full of ebirungi byonna ebirungo byonna Mukama ng'abikutaddemu amafuta ag'obuyinza amafuta ate kiyinza okuba nga ekisumuluzo ky'obusobozi Katonda bw'atadde mu ggwe nti waliwo ekyo ekisumuluzo ekyo ekyava kyo ekisobola okuggula awatagulikika n'oyita mu mbeera. Kati katwogereko ku musajja ono Abrahamu agenda atuuka mu nsi ey'eddungu. Bayibuli egamba nti we yatuuka mu nsi ey'eddungu eyo Mukama ate ye yamuweerayo omukisa. Ekitegeeza munda mu ye Mukama yali amutaddemu virtues zino ze twogerako nti ye atuuka mu kifo bwe liba ettaka nga libadde kolimire, bwe liba ettaka nga libadde lya lunnyo lifuuka ki? Waliwo yagambira luti nti togenda eyo. Kati labayo atuuse mu kifo kiri eky'eddungu. Eddungu olimanyi? Anti yagenda yamaze okyuza eddungu olimanyi? Eddungu oba olimanyi temubeeramu nzizi, temubeeramu migga. Naye Bayibuli egamba nti n'olwo omusajja yasima oluzzi olusooka amazzi ne galabisibwa mu ddungu. Kiki ekyali ku musajja oyo? Abalala baali tebaliimu mu ddungu omwo. Ate ekikusesa be yasangamu ate baakwatibwa bukwatibwa bujja. Bajja ne baziika enzizi oluzzi. N'addamu n'asima olwo awalala. Era oluzzi ne gajja. Ne bajja era ne baziika. N'addamu n'asima olwokusatu. N'era ne bajja ne baziika. Paka ku lw'omusanvu. Ne bawanika. Ne bagamba banna ono omusajja alina Katonda omulamu. Oba okiraba? Kitegeeza mu ye yalimu ne virtue yaki gyenjogeddeko ekisumuluzo ekyo. It's like a key. Kiringa spiritual key esobola okusumulula n'awatakola ki? N'awatagguka. Nga byalema abalala bwe n'oyingirawo n'okola. Njogera ebigambo bino waliwo antegeera kati nti kino ekitugolokosa kati amaanyi gano we gaba gakubbibwako. Njogera ku virtues kaze kuddire ogenda oyingire mu business ring, ogenda kukola business bakasoma, ogenda balabako, ogenda kukola profits ne mu balala bye batasobola kukolamu. Ogenze n'oyogera ku virtues waliwe ng'ogambye ogambye Setaani nga ye yagibba. Kati anti oli nga yakola ddogo. Waliwo gy'okolera n'akola eddogo n'agenda n'akubbako virtue. Ate Sister Mary okireese bulungi kubanga tusoose ne tuleeta ekifaananyi nti tugenda nga bwe tugenda okwogera ku virtue abantu tubaagaze virtues zaabwe
batandika oziclaiming okudda gye bali era nga bwe twagambye sitaani abye virtues z'abaana ba Katonda n'azi-exchanginga oba okitegeera n'azitwala n'aziteeka ku baana be mu abaana ba Katonda ne musigala nga mukola ki mukaaba mubonaabona virtues virtue gwe mukisa nagwo kitundu ky'amaanyi g'omukisa emirimu gy'engalo zammwe ndikola ki ndiziwa omukisa oba okiraba buli ky'onookwatangako kinaalaba ng'omukisa naye gwe gwenjogera naawe bintu bimeka by'okutteko naye ng'olaba bifa bufi nga naawe awo otandika okwezuula nti banzibako omukisa gwange by'otandise okuzimba ne bikoma mukulu waliwo aŋŋamba kati awuliriza naŋŋamba singa mukama ndagooyo ayabba omukisa gwange teweetaaga na kumanya ani yabba mukisa gwo kintu kimu kumanya mazima anti ojja mukwatirwa obujja oleme nakusaba olwanyisa oli ate nga bayibuli egamba mu Ephesians 6:12 tetulwana na mubiri na tetulwanagana na mubiri na musaayi naye gwe nga bw'otegedde amazima nti kino kyekyaleeta Yesu kyava yasaddaakibwa n'ayiwa omusaayi gwe ng'ensonga yaki bino ebya sitaani bye yali yabba ku bajjajja baffe ani Adam ne Eva bisobola okudda gye tuli ekyakubbibwako ne bakitransferira ne bakikuexchangingako kisobola okukomawo gy'oli ne bakiwanyisa my God virtues zo zikomewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu oyo virtues gwe bazibbako nga bazitwala tuziragira zikomewo wano tewaliwo na byakuddawo kwegayirira wano wabeerawo commanding prayer oba ayogera naffe atutegeera waliwo kyebayita commanding prayer anti bayibuli egamba ebikwatagana ku mirimu gyange mundagiro ate oba ne Katonda akkiriza okumucommandinga ate kati sitaani ayabba ebibyo commanding to restore back whatever was stolen away from you because you have known the truth buli abadde akyatuulidde virtues zo nga yazifuula ki yazifuula omukeeka kwatuula namulondo kwatuula kyekiseera akole ki azaamuke buli evil hands ezibadde zikyakutte virtues zo kyekiseera ez'engalo zikwate omuliro zitufuuke vvu omukisa guguteebwe mu linnya lya Yesu. My God. Virtues z'abaana ba Katonda zibadde zibbiddwa. Virtues bwe busobozi Katonda bwe yateeka munda mu ggwe. Nja kusaba saala bweti. Saba. Any evil power that stole my virtue fall down and die. Fall down and die. Fall down and die. Kirimu sitaani. By force, by fire. Tekirimu sitaani. Buli maanyi agabba omukisa agabba virtues zo ogwisa ekimukisa buli ejabba fall down and die. Gasaanyizibwewo omukisa gwoguteebwe. Ayinza ogamba scatter and die. Burn to ashes. Omwoyo omutukuvu engeri gy'anaamulungamya wetokooye enough is enough. Omanyi waliwo wetutuuka ne tugamba ekimala kimala gundi okaabye ekimala kimala. Otambulidde mu lukisa omanyi nga abamu batambulidde mu lukisakisa nga yandibadde atambulira mu virtue ye naye n'atambulira ku lugwanyi baluyita na lugwanyi ku kaguwa. Ogenze n'oyogera oyo okutandikira atambulira lukisakisa nno atambulira ku lukisakisa kalekaleko naye ng'oli talaba yo nakale ka mukisa gye bali kati nno luli twayogera ku gundi ku prosperity gundi exchange oba transfer kati mpulira ekisa kya Katonda nga kyagala okuddamu okubikkula amaaso g'omusajja oyo n'omukazi oyo ng'ekibadde kikubonyaabonya kiikino tukyogerako mu kaseera kano. Oyagadde naawe okulaakulane, oyagadde naawe abaana bo babe bulungi, oyagadde naawe olabe nga obulamu oba mu bulamu obweyagaza kubanga kwe kwagala kwa Katonda obulamu obweyagaza. Omanyi lwaki nduyise lukisakisa? Ofunye omulimu bakuwadde omulimu wasoma mu kifo ekyokusasula esente ze yasoma katugambe miliyoni emu n'okweyongera mu maaso bakusasula 12,000 15 siri olwo olukisakisa wasoma olina diguri
nga kutambula kubuzaabuza mbeera abantu baleme kutegeera naye nga gwe ekikutta gwe gwokimanyi. Tukyayogera ku prosperity okimanyi anti-virtues. Njagala kulaga virtues bwe zibbibwa. Virtues mulimu ne prosperity muganda wange. Anti-virtue ogambye zeekulungulidde zirimu ebintu bingi kyetuva tugambye ntino katuki zingiraawo tubalage gwe weezuule. Mwe muli ne destiny, mwe muli obufumbo, mwe muli favor. Tunyonyolaawo destiny. Mwe muli favor, mwe muli talents, mwe muli ngabya bw'owulidde ekyawandiikibwa kiri bwe kigambye nti Yesu ne yeewaayo ng'omwana gw'endiga n'asaddaakibwa n'akumenyera wealth, knowledge, honor, praise, byonna tubirabye ebyo. So those are virtues. Okiraba? Naye kati nkututte mu kika waliwo gwe twogera naye ng'akaaba. Ono yali mukwano gwange yampa story yali mubuulizi wa njiri era story eyo nagikwotinga bulungi nnyo yali abuulira enjiri ng'ate ye kyali ku bulamu bwe pastor w'amaanyi mu kibuga naye yagamba ebigambo bino nti yali akyasoma bazadde be ne bakola ki ne bagezaako okumuweerera ne bigaana naye mu kika mwalimu bwe baali bayita anko ono ng'ayina ssente empya n'enkadde. Njagala owuliriza sitoole eno kubanga njogera sitoole eno bangi bagenda kuteekwa gye baabaziika mu malaalo mugenda kuvaayo ababadde waggulu agenda kukka wansi tugenda kusaba ssaala kyetuva twakomyewo n'omutwe guno tuli bakaawo nnyo nga tugamba olwaleero bakaawo waliwo awuliriza ate basomba bafuuse bakaawo. This is the anger of the Holy Ghost. Whatever has been putting me down must come down. Up. It should come down. May I go up. This is a holy anger. Fire. This is a altar call for a holy anger to restore back your stolen virtues. Buli ekibadde kikuteeka wansi kanzireyo ku sitoole wansi. Omusumba ono anyumya bulungi sitoole ye n'agamba yali asoma bazadde be bagezezaako okumuweerera biganye naye mu kikanga mulimu anko waabwe ayina ssente empya neki n'enkadde asobola China, Japan, ayina omulimu gw'amaanyi mu gavumenti obitegeera obulamu obufanagana bwe butyo buli kyabugagga kyonna akirimu naye nti ono omusajja byonna tubiraba ng'abiyina naye ng'ekika kyonna nga bw'atunulayo bw'ati talabayo asoolobamu kugezaako kumukwata nako kubeera na ssente talinayo amutuuka ku 20%. Ng'era bambi simanyi oba ebintu ebyawongo bye byali bimugambye nti nno obalabiriranga oba okitegedde abaagala okusoma bawe naye woba obanga obawa oduula oba okitegere abawa aduula mbulumu taata we n'ayogera eri anko we n'agamba kale ajje nja muweerera naye mbu yamala mwezi mulamba ng'ali wa anko nga bamuwa ebitafutafu biki nga naye ng'abirya naye nga omweme kubanga yali ayagala nnyo okukolaki okusoma okiraba naye agamba nti nno yatuuka ekiseera ne bamuzaayo ku ssomero agenze wa anko amuzizaayo ku ssomero era n'okumuwa ssente yasooka mumutuuza mwezi mulamba n'amuwa ng'alangira nga we bali abakopi ne wabateekamu ssente tebali muyamba naye kamala ayambe buyambi nswa za luguudo mbwa za oba okitegeera kumbe ye ayina ekyama kye mbu ng'asoma anko ng'aweerera buli waba ayagala okumuwa ssente ebivumo bye biringa ebivumo ekika tekiggwamu kufiirwa anko yabeeranga nti yabeera baaba wali tewali kigenda mu maaso nga baaba tateesezza kubanga yalina ssente amazeeko kati storage kati nga short kubanga yava mu S1 wali nga amubulabire mpaka mu gundi